kukwebaza mikwano gyaffe mwena abalaba Uncut Kalakata ne Live Wire. Munywerere ku ezo programu zaffe, ku eyo programu yaffe eyo nungi, temugezane mugivaako. Njozayoza mwena abatabye mu kulonda, twabiddwa mu Kampala, abantu batubye mu bitundu bya Buganda, batubye naye abantu be mu Western Uganda, mu Northern, mu Eastern, abamu bitundu ebimu byasazeewo nebirondani kandidate wange. Njozayoza bannange betubadde tukola nabo, Mwami Bebe Cool, kusasira mukama wange Fulfiga, Buchamani, Isma, Bajo, Sipapa, bonna mbayozayoza kula abantu bafunye obuwanguzi. Olunaku lwa jjo nga we mwalabye obuwanguzi bwabadde bwa Mwami Museveni naye bwaffe abamuwagira, kuba singa tetwawangudde bandibadde kati nga batuŋoola. Mumbuuziza lwaki mwandabye ne Sipapa mu kujaganya. Njagala kubakakasa nti nze sirina mpalana na Sipapa. Sipapa muto wange, Sipapa abeera mwana muto ku nze, nze mbeera mukulu we. Simuwalana, ye waba mpalana bibye naye nga nze simuwalana, ate kitugatta Pulezidenti Museveni. So tulina okujaganyiza wamu ne Bajo eyasoose okumpeereza ka message n'ampeereza ne ku airtime wa 2,000 or 2,500 Bajo yazimpeereza. Nabadde ndyawo Fulfiga n'aweereza ensujju n'amayuuni. Kujaganya atasobola nte buli omu akwata kyasobola okukola ki. So twayisiza ebivulu mu Kampala nga ndiwamu ne Sipapa okuva ku ssaawa z'abaddenga nyezi.